The realist is on stage 4. For you to get the results here. Maybe we'll get in India within 2 days. In Abakwachi, results. Singa omulaba embeera kitebe kyaffe bana abasajja besobola okuyita abatigizi bazze ekiro abakuuma wano ne bategeeza nti basazeeko kitebe kyaffe era ne basalako nga bulijjo bwe bakola efujo lyabwe. Olunaku olwaleero tubadde tulina press conference nga bwe mmanyi buli tukola press conference ku nsonga ez'enjawulo naye press conference ya weekend tubadde tukidedicatinze ku nsonga z'akalulu k'abavubuka yensonga ebadde tuyisiza bannamawulire n'abantu bonna bonna. Naye kaakati bano abatiitizi kubanga ebibiina byonna byonna biri mu kwetegekera akalulu kati naffe tuli mu kwetegekera akalulu k'abavubuka naye kati olaba embeera gye bataddeko ne bajja ne badiployinga kivumirira ne segumirira yena tosobola kugamba nti ebibiina ebirala mwalaba bano bannamyalo jusi baali balina olukungaana poliisi negenda ne baprotectinga nga boogera ku protest vote eyaffe kati bo tebaagala ffe abayingi tunyonyole protest vote yaffe bakkiriza bali okuvaayo ne bagikotogera naye ffe banyiniyo bali mugezaako okutulemesa okutunyonyola bannansi. So tukubiriza abavubuka kubanga kati display yatandise ya registers era yensonga enkulu gye tubadde twagala kwogerako olunaku olwaleero okukubiriza abavubuka mu ggwanga lyonna lyonna bagende bakebere amanya gaabwe mu nkalala z'abalonzi bameke sure nti bali eligible okwetaba mu kalulu k'abavubuka naye kati efujja omulirabire bataddeko. Well tujja kutuula tudisikasinga ekyokukola naye nga bwe mmanyi juzi bajja wano ne bakola bino byennyini era ne bayingira mu kitebe ne bappa ebintu ne bakola ki ebyo tusazeewo nti tugenda mu kooti era mu nnaku tono mujja kulaba nga tugenda mu kooti kubanga gye muvuddeko twawandikira IGP tetumugamba mukomyewo ebintu byaffe ebyali mu computers sente empapula zaffe nyingi nnyo n'ebirala bwe bityo. So tugenda mu kooti ku nsonga ezo naye nekino kyennyini kye bakoze olwaleero tugenda kulaba kutya okikyandolinga naye bino byonna tebiraga nti bali strong tebiraga nti gavumenti ya Museveni eri strong kiraga butiitiizi kiraga nti batidde nnyo. These people are cowards. The regime is cowardly because we invited the media today and we had the regular press conference to talk about youth elections today, what we call the protest vote. And you know what? This is what they are doing now. I've even been told that they've deployed around Magere, some places around Magere. So they're just scared. We are just entering an electoral season where other political parties are busy planning elections and all that. But you see the situation here at our offices and all that. We condemn that to the strongest council. What are you doing? Well, the last time they came here, raided and entered our offices, did all sorts of things. We are going to court. Because the first step was to write the IGP demanding the return of our items. Up to now they have not done that, so we are going to court about it. But even this lawlessness, we are going to discuss and see how to take them on. But what I want to say to the people of Uganda is that this humiliation and indignity can only come to an end if the people of Uganda rise to the occasion and put it to an end. So these police officers you see are also suffering. They are part of the oppressed. But their commanders tell them to come and do these violations because they are trying to protect the regime. Right now, as I speak, you saw our activities in Western Uganda and Northern Uganda were blocked by police. Now, they are blocking our activities, even at our headquarters. So, how do they want political parties to operate in this country? If they tell you you cannot move out there, you cannot even do your activities at your headquarters, at the party headquarters. So, it is very, very shameful what they are doing. Today, like I said, the youth elections are coming up. Right now, there is a display of the register. We had invited these young people to come and really tell them about this youth election, task them to go and check their eligibility to vote, make sure that everything is in order. We've been getting complaints already from different parts of the country that there are very many ghost voters in these registers. So these are some of the things we want to talk about and we had invited these people to talk about. But because the regime is cowardly, they fear even their own shadows. This is what they have decided to do.
effujjo lye batukolako bannange muliraba ligenda mu maaso. Olunaku lwakyo bakutte muganda waffe Eddie Mutwe abadde ku mukolo ne bajja ne baleeta zidroni ne baleeta amagye n'ebirala ne bajja ne bamuwamba. Tetumanyi waali wetwogerera newankubadde information gye twafunye olunaku lwakyo nti bamutte ku CMI. Eddie Mutwe yeegasse ku bantu bangi nnyo, mukimanyi bulungi okuviira ddala mu 2021 baze era nga bakyagenda maaso n'okuwamba abantu baffe bangi nnyo. Era n'olwaleero njogerera tulina baganda baffe omu bamuyita Shakul Sentongo bwe bakuba ennyo ali ku CMI tebamulelizinga. Tulina muganda waffe gwe bayita Mpalanyi Michael gwe basanga ematuga ne batwala naye tetumanyi wawaali. So lino effujjo lye batukolako muliraba. Mu mateeka omuntu wakwatibwa aba alina okutwalibwa mu poliisi n'atwalibwa kooti. Abantu be lawyers n'abalala baba balina okuba ne access. Naye katuwenjogerera Eddie Mutwe teri amanyi wawaali. Tugezezaako omunoonya naye era bannamateeka baffe bagenda mu maaso n'omunoonya. Tujja kugezaako tukole kyonna ekyetaagisa okulaba nga tumufuna. Bwe baba balina omusango gwonna gwe bamuvunaana atwalibwe mu kooti awozesebwe mu mateeka. Yeah, our brother Eddie Mutwe was abducted yesterday by heavy armed military personnel. They took him to an unknown place. Of course, Eddie Mutwe is just one of the many. You remember what happened to Achileo, who is now at Masaka prison, Gaddafi and many of our other people. We know that every time you're going to elections, they start doing these kinds of things. Why they want to, first of all, keep us busy, following up people who have been arrested, who have been abducted and all that, but also they want to incapacitate us. Because now, like the security team of our president, Achileo is in prison, Gaddafi is in prison, a man called Smart is in prison. Now they have also taken Eddie Mutwe, in addition to many other people who they have been abducting. So as we get to the 2021 election, they are trying to incapacitate us. You remember that in 2021 they did the same thing. They abducted his entire security team to try and incapacitate him, to make sure that he's not able to move freely to do the work that he's supposed to do. So it's unfortunate and we condemn it in the strongest terms possible. Our legal team is doing everything possible to follow up. But what I want to emphasize is that we shall only put this to an end when the Museveni regime falls. Short of that, we should not expect any miracles. We should know that the most important thing is to make this regime fall. Yeah, okukwatibwa kw'abantu baffe, of course nga luli bwe twali mugenda mu kulonda kwa 2021 walaba bajja ne bakwata security team ya president waffe yonna ne babatwala. Omwali ba Eddie Mutwe, omwali ba bonna b'omanyi bakireo n'abalala, sherifu ne personal assistants be bonna babawamba ne babatwala, ne Nubian Lee n'abalala ba Magic. Kakati tulaba nti bazzeemu ekyo kyennyini, batandise okugenda bakwata abantu baffe. Ebisango bye bateekako tebiri mu makulu, baavaayo ne bagamba nti simanyi baali ku mukolo ne bakuba abantu. Ensi yonna byemanyi nti bikyamu bifu, naye katuwenjogerera Achileo ali mukomera, Gaddafi ali mukomera, Smart ali mukomera, kakati ne Eddie Mutwe bamututte. Era bakyagenda mu maaso olaba nga bagezaako kunoonya n'okuwamba abantu baffe abalala. Wetwogerera tunoonya muganda waffe gwe bayita Shakul Sentongo ne Mpalanyi Michael. Omulala gwe bajja Masaka yamaze weeks 2 nga tetumanyi wawaali okutuusa we bamuleesaawo. So tubivumirira bino byonna ebikolwa bimenya amateeka era tujja kukola kyonna ekyetaagisa okubirwanyisa. Naye bannayuganda bamanye nti obuvunaanyizibwa bringing all this to an end, obumalawo bino byonna babulina. Tubola abantu bakubiriza benyigire mu kulonda kye tuyita protest vote. Tukube Museveni protest vote tumugobe n'abantu. Protest vote kimbadde mu launching olunaku olwaleero esaziddwamu. Kusaba abavubuka bagende basensitizing bavubuka bannaabwe nti road map efulumye bakebere votability yaabwe ate naffe twetegekera akalulu ng'obukulembeze kubanga NUP tubadde tukubeera era tukyeteekateeka okulaba nga akalulu tukawangula okubaddala akalulu k'abavubuka n'okutuuka akalulu akawaggulu aka president waffe. So mu kujja tulemeseddwa okubeera nga tuyingira amagye baga deployinze ate nga NUP political party empandiise wano wetukuŋŋaanidde maka gaffe buli wetukuŋŋaanira nekikwasa ennaku okulaba nga ne maka gaffe batulumbyemu okutulemesa okubaako enteekateeka gye tukola kitulaba nga poliisi amaanyi geekoze okubeera nga badeployinga wano kyebabadde balina okukola kujjaffe okutukuuma kulaba nga olukiiko lwaffe lutambula nga luteekeddwa okubeera nga lukola ki nga lutambula. Naye weesanga nti batulemesezza ekintu ekiraga obutiitiizi tetumanyi lwaki bateekawo okulonda naye nga processa etwala mu kulonda ate ye bagirwa. Chris Jones Buwembo yerinnya ndi meya wa Luweero nga
azze atwala abavubuka mu kuleta Luweero aba National Unity Platform. Olunaku olwaleero batutegeeza bakama baffe okusinziira wano ku kitebe nga tujja kubaawo ne launch eya protest vote okusobola okulaba nti abavubuka beenyigira mu kalulu ke tugenda okugendamu akagenda okutandika mu maaso awo. Kyannaku wakati ffe tubadde Luweero, amasannyalaze ennaku zonna tegaliiko n'amasimu nga tegaliiko. Tuvuga amamotoka okuva eyo okujja okwetaba mu lukiiko. Kibadde kya mukisa mu by'okutuuka wano okusanga nga amagye ne poliisi nga bawambye ekitebe bakisazeeko nga tetusobola kubeerako kyetusobola kutambuza. So saawa zino ndi wano, saawa zino ziri 5:21 kitegeeza ndaba nga bizinesi y'olunaku olwaleero gye tutegese nga ekitebe oba ng'ekibiina kya NUP edayikira okuba ntegenda kulwawo ate tulina obudde Luweero buli omu asobola okudajjaako tusobole okuba nga tuweereza abantu baffe mu ngeri endala, naye nga kino kya butiitiizi bwe tuba nga tuli mu byobufuzi eby'ebibiina by'obufuzi ebingi. Nze ndowooza nti buli kibiina kyalifunye omukisa okubeera nti tusobola okunnyonnyola abalonzi basobole okusalawo ani gwe basobola okugenda naye era ani gwe basobola okuleka. So nze nga mmeeya w'ekibuga eky'e Luweero ate NRM oba gavumenti ya Mwami Museveni yegamba nti yemeka waayo, saawa zino tugamba nti nno yerooma wa Nuupu kubanga e Luweero ffenna aba NUP twawangula, naye ffe tulowooza nti eddembe lyalwanirira ate si lye lino lyatuwa leero. Tusaba beebulire emitima, beekuba emitima gyabwe, tulabe tusobola okuzza Uganda eyo ewa buli muntu ekitiibwa, ewa institutioni zonna ekitiibwa, poliisi ng'ekola emirimu gy'erina okukola, amagye galina okukola emirimu gye galina okukola, ab'amateeka nga ekitongole kiramuzi kikole ebikirina okukola, ate ne sekurita ne executive nga bo ba ministers ne president bamanyi kye balina okukola, ne palamenti esobole okukola byerina okukola. So kyennyamiza olw'embeera eri ku kitebe kyaffe ng'olukiiko lwabadde lw'abavubuka kubabuulira kiki kye bagendamu, kubabuulira n'okubajjukiza, okubasomesa, ne gavumenti n'eraga obutiitiizi obw'ekika ekyawaggulu n'etuuka okuyiwa ebitongole eby'amagye, ebitongole ebya poliisi, ebitongole oba oliawo ebyandisazeewo okukuuma bannayuganda n'ebyabwe, ate ne wabeerawo mbeera ya kutiisatiisa bannansi. Ffe nga abakulembeze oba abakulemberwa okuva mu bitundu ebyenjawulo nga tuli mu bukiiko obw'abavubuka, kyennyamiza era kyannaku olw'ensi gye tulimu nti Mwami Museveni obutiitiizi bwe ne baakola nabo butuuse ku levo ey'okuba nga tebakyatya, tebakyaswala ku kyonna kye bakola. Embeera yonna gye bateekawo ey'okukangakanga abantu, ey'okukangakanga bannayuganda, ne kati bannayuganda bamanyi ekyokukola. Bannayuganda bamalirivu era bannayuganda baategeera bino kituufu bikangakanga n'ebikanga bo. Bannayuganda tubalabye nga embeera bweti ebaddewo ng'ekawempe ng'ewa ne basigala ku nsonga. Nabwe kityo bino bigenda kugenda mu maaso nga bikolebwa, ne ffe nga abannankyukakyuka abamanyi kye twagala balumirirwa ensi yaffe tetujja kussa mukono, tujja kulemerawo nga tulwanirira ensonga y'omuntu wa wansi. Kubanga weebuuza nti kiki ekyo ekibatiisa abantu okukuŋŋaana gye buvuddeko twafuna olukiiko. Nemukulembeze kyannaku nnyo nti olwaleero twali tugenda kulonkinga ebintu by'abavubuka, naye poliisi yasazeewo nesalako era tetusobodde. Naye kino kiraga nti nno tunganga abatali tezirina freedom mu Uganda wano, naye tumanyi kino tuli mu bibiina bya byabufuzi, tuli mu kuvuganya, naye okubeera nga tetusobola kuvuganya fulire nga bannaffe abainalemu bakulanga babaagala, abalala bonna bakulanga babaagala, naye ekibiina kya National Platform kiwagira kulanga omusango ne kitalo nnyo nnyo. Ate era n'ekirala kulaba olwatundi asatudde organize eziri wano oyinza okulowooza nti no waliwo babatujjo baki, naye nga ate kino kibiina kya byabufuzi. Lwakisaba gavumenti nti eyeetereeze tubeere nga tukulira wamu, tubeere nga tulina freedom of expression, tubeere nga tusobola okwogera buli muntu ng'ayogera nga kyayagala. Kuba kino jasi zigiza party activities, naye waliwo stopping party activities tukugamba tumanyi gye tulaga, kati era tukulaga nekalu gye tulaga waliwo obuzibu obugenda okujja mu maaso eyo, naye ffe tugenda kusigala nga tukola kyetusobola okukola kasita tubeera nga tumenya amateeka nga tukola kitu ekituufu. Basomesa ku mirimu gye balina okukola n'ebiki bye balina okukola okukendeeza kubanga bakola bye batamanyi, naye ate kimpisiza bubi okubanga nzije ntuuke mu misomo ate ntuuse ng'embeera eriwo etiisa butiisa etiisa omuvubuka
bavubuka katuba tunazimba tutya eggwanga ligenda okubanga liyimiridde ng'abavubuka tebasomeseddwa kye balina kukola. Okay, bufiiriddwa mutaki ne polling station gye nvudde mbadde nina konsaani mu butuufu enkyuka eno erina okukyukira ddala. Baweereza abantu mu ma polling stations abalina okuwandiika abantu abalina okwekebera naye ne sensitization tebaddeeyo mu community. Nsaba electoral commission wonna weeri sensitization ebeere y'amaanyi ku ma TV na buli kimu beeyongera okusensitizinga. Chansi eyo tetugifunye ngafa n'ate n'okusoma batulemesezza. Kati binsobedde simanyi kiki kyakukola naye kanzireyo ewange ndabirira abaana bange abatuuze mbasomese ki ekyokukola. Kubanga ntuuse wano kiremereddwa tetusobodde kufuna misomo tebakkiriza tebaagala tumanye ekyokukola baagala tukole ebitali bituufu ate batukwate bukwasi. Kubanga omuntu bw'akola ekitali kituufu kukwata bukwasi. So mbadde nsaba tusomese abantu baffe era tubayigirize ki ekibakwasa era lwaki babakwata kubanga okubakwata si ye solution. Okubayigiriza ekyokukola kyekituufu kati baye tuze kusoma naye ate okusoma nako bakutulemesezza. The situation we have found at the office whereby we had a sensitization session for the youth in the exercise that they are going in for elections because we are going in the exercise of youth elections. It's so unfortunate that the sensitization is not allowed because on TVs no one is sensitizing. In the communities, we don't see any electoral commission member coming in the communities to sensitize people. Even on the televisions, the sensitization is very poor. So we request the officers, all those in charge, to take concern of what we are leading. If we have got a chance at our headquarters and we have decided to teach the youth who are upcoming leaders on what they are supposed to do in their leadership, and now we are stopped and there are boundaries on learning what we are supposed to do. So what should we do as citizens? What do they want us? Do they only want to take us as criminals or they want to make us good citizens? So this act, I really don't like it and I'm really upset about it. I don't know what to do because the sensitization, I think let's go back and do it in our houses and in our communities. Thank you so much. Amanya. That's all. My name is Uineza Sadiq, the area councillor, Lubyasi. Omusumba ye n'asaba n'agamba bagawugule gagende wakumuluma 13 era mbyagalira ddala pulezidenti wange betwasaba bajje batusabire tebakoze eki tebalabise tugenda kwekalakasa paka kulumya